Nimba sebe ngaba kuluba amasomero kwa tutambulize tukwatagane supporting programs za government atezo nzo tutambulize ku mateeka UPE US schools take ligamba to sub to gobo mwana na dekalwa school fees basebo ne banyabo basomesa ba headmaster mbasaba etteeka lino tulitwale nga kintu kikulu nnyo gavumenti yagala buli mwana wa Uganda afune omukisa ogenda ku ssomero asome atamaleko ne bwe muligobera ku school fees mba mufiriza Uganda mba mufiriza ensi yaffe oba ekyobugagga ky'omwana oyo ekyokubiri njagala okusaba abazadde nammwe mukole omulimu ogwammwe ogw'okuwa abaana bano emmere kwaba headmaster bawulidde nga yogerako nabo bakulaga nti sente zeweetaaga za mmere zezigobya abaana nze mbagamba abaana tebagobwa mu ssomero omulimu ogw'okuliisa abaana gw'abazadde abazadde mukole omulimu gwammwe n'abasomesa nabo bakole ogwabwe. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.